Okunga bannayuganda n'abantu ab'enjawulo okwekalakaasa wali mu Washington DC ate mwetu kweyongedde ogenda mu maaso era nga ekibinja kya Bobi Wine ekimanyiddwa nga USA chapter kyaddaaki kivuddeyo ne kiba nga kiteekawo kye bayita mass demonstration wali mu Washington DC era mu mbeera eyo okwekalakaasa kuno kugenda kuba ate nga akazito ku jeno Yoweri Tibwabura Museveni nsonga ki bagamba waliwo kye bayita okutta yes there was a massacre of kasese students waliwo ne UPDF massacre in Somalia okutibwa kwa bannamaje aba UPDF wali e Somalia kutade ne nabayizi bebatira wali e kasese so kusinziira ku ASP asimwe na ye banji abakipostinze naye buli omu yavuddeyo n'ayita abali mu Europe abali mu South Africa abali mu Asia ne NOP chapters zonna gye zisinziira okujja nga musanvu ku Friday 2023 bonna bakuŋŋaane wamu olubateeke akazito ku mukulu era nga bagenda kuba mu rally area 1818 St. N.W. Washington, D.C. wali mu United Kingdom oba mu Washington, D.C. webagenda okubeera yes, nga bakola ensonga zino eza mass demonstration. Ebintu no biri serious abantu bongedde ddala okulaga obumativu bwabwe olwa regime so yembeera egenda maaso naye nga tubagamba ffe tujja kuba tubawa buli kika kya update ekinaaba ate kivudde side zeeyo mupya subscribinga tweyongereyo.